us fe akutusibwako. Muzadde munnange, unonya somero ddungi nga lisomesa bulungi ate nga ne fees zisoboka. Kati nno kankwanjulire Enjovu Junior School enasana wamala. Somero gazi ddala ekiyamba omwana wo okutumbula ekitone kye wamu n'okubayigiriza ebyobulimi. Ku Delta TV mu program asfe bana emwe bali tulaba mwe balire ddala tuina balabi baffe abolulango bana yabatuweleza obubaka omuli Hussein Ekawala, Alex Entebe, Asman Ekachiri, Brian Enaruvule ne Kotsebunya Ekiwatule, Amanya Omumbeja Nakalima Helen sirinze ka neme mpisa nabo babere yanjulire Amanya gange bamita na Chance Mary banange nsanyuse nnyo kubera ku Delta TV tukole Banange programu yaffe mwe bali kujagala, mwe bali kutula, bamwe bali kubeera yo. Amanya gange nze Florence Yiga, tubaaniriza ne leero ku Sande mukulike eyabava okusaba, tubaagala okamala. Ntake bakeries, bebaka abatukolenga n'okosa home baking flour. N'omugaati gwa ntake ogulude mu nsiike y'ebyemigaati. Tulina no n'ekipi ekijja, tubaleetera butto ne sabbuuni akolebwa bantake group of companies. Tuina nechapa jino merchandise. Abana abadda kumasomero, abatana adda kumasomero. Nao mzada ya galo, teko gendo chali la abana. Kupata mweno nyimpi. Bako baina nala instant noodles. Abana bazagala nyoto ala kumasomero. Prestige margarine, baina kasuku, netidi cooking oil, baina glisi, baina sabuni. Jama white washing bar soap, sabuni mwono jinyo. Baina nelanzo bathing soap. Banange, boba ya gala, ne waba ya gala kusula, waba ya gala kula chimochimu, basange maduka agakuliranye, oba, basange mkurafiki building, mchikubo, kuchapa jeno merchandise. Banange tupanjulia light schools bulenga. Bate endeka abayizi abasobola okweyimirizaawo nga bagoberera ddabo curriculum. Omuyizi asomedde mu light schools bulenga, afuluma ne baruwa bidi. Ya DIT ne ya UNEB. Light schools bulenga bawandika era bate endeka emisomo. Ejemikono omuli catering okufumba keke okubajja okukanika okukola amazzi banange jangu mu light schools ebulenga oyige ebintu bino ebyemikono weyolere sente ebisinga kwebyo bakubireko ku namba yabwe note musanvu note satu nya emunya munana note mwenda oba note musanvu musanvu biri nya emunya munana note mwenda Bano beba Interior Center ennatete. Bano bebokka abalina entebe ya taata. Etwalika ku buko Katonda wange. Etwalika ku buko. Balina ebitanda ebyekika kyonna. Byonna byonna balina ebitanda ebiriko TV. Balina ebintu ebikolebwa. Balina interior designs ez'enjawulo. Gwateekateeka amaka ag'omulembe. Alina hotel ng'oyagala okufuna ebintu furniture atakuswaze. Genda mba Interior Center ennatete basangibwa ewakaliga woka abagala kusimu esimu yabwe 0778467051 endala eri 0758697243 kanjidde mugumu 0758697243 bali wakaliga natete woka basangibwa bana banjovu estate senansa na bakugamba nti basanga ku nansa na business center bebokka bayina amataka ne plot ebitaketeko obulungi ku Hoima Road kwonna mu bitundu nga wakiri wakiso na mayumba na musera nebirala bingi nyo ate bayina njovu junior school lisomero lya grow house abasajja kabaka wa Buganda bisera byabwe birungi nyo ate nga tebabola mu madini bayina bakiriza abaana abadde Naba boarding. Atenga watumula nebitone bya abaana. Banange mutwala abaana mu Njovu Junior School. Okumanya ebisingawo bakubire ku note 5 9 3 3 5 5 7. Tukomyeo na ate olwalero. Program ya FAS. Tuogera ku bintu ebitukwata ko fena. Banaye tuogera birozo bya fenga abantu. Gwali waddembe nawo kwa nebirozo byo. Naffe bino bya byaffe befuogera. Naye nga mwebale tula banange. Enambeera edduka wansi eyo. Banaye temukuba. Teri agenda gikwata. Wabula sindikako obubakabo tujja bufuna. Ate tujja kufuna n'olunaku olumu. Namwe tubayite mutwetabemu. Namwe mutuuleko wano mulabe bwe byokya. Omukyala Maria olunaku olwaleero ye mugenyi waffe gwe tukyazizza olwaleero. Aina omulamwa yagenda omutuwa omulamwa gw'olwaleero kwe tugenda okutambulira. Gwabadde gumwokya. Maria tusanyusa okulaba. Kale mukwano. Banaye omulamwa gwaleero guli nti. Abaami abafuna abakyala. N'omusango omukyala ngalabika bulungi n'omuteeke wuwo, wallahi n'omugalabanja. N'obanga muyambi obuyambi.
nabanga nti yerese yekate wa mukwanye te azin tewamwagadde tewamwetaze omukyala n'omubiteke waka n'omufula ekisimula n'omulinnyako n'omujoga n'omukola buli kibi ekisembayo naye ng'omuntu omulala bwamulaba ebintu byalina yoyo yenyini gwe yeetaaga okuteekewo kyokka ggwe ng'omulaba nga ataliiwo kibi nnyo bakwano naye ng'omukyala oyo yamusangawo omanyi n'abamu babasanga busanzi agenda mu disco n'asangayo omuwala n'amuwasana namuntu wa nebamukakako bukukake n'omuwala naye n'atambula ng'alikako basibyeko gamu naye n'atambula n'agenda mu bufumbo bwo yamufuna atya kyenneebuuza nange kubanga ebintu ebyo bitera kuba common ng'omuntu bafuna yamufunire nga bamumukaka era ntera nnyo okulaba ku butikitooko kubanga abagole babadde bazina bwe bati ng'oli agamba bannanga omukwano omukake era ogulaba omukake gwe gutya gwegwo ng'oli azioli tayagala namukwatako bwabagira ati mubagene mukadansi ng'omu ku bo tayagala ng'olabira ddala tebaaliko mu courtship tebaaliko wadde wadde beba abalabire boogambye kata ate naabo ebiseera ebisinga kale sibanenya nnyo naye waliwo ono omwana omuwala nga bamuteekateeka maama n'amuteekamu ssente omwana w'abandi omusajja n'ava eri ne yeefuula omusajja omutuufu n'ayita mu makubo amatuufu okufuna omwana oyo era n'amufuna n'amutwala ewaka n'amugya ku mulimu nga bamuweerera n'asoma n'afuna omulimu gwe nga mulungi n'asoma omwami n'amusangayo naye fulo omwami omulungi ow'ebisaanyizo omwana n'alaba ng'omwami ye mwami we ow'ebirooto bye n'amutwala ewaka ng'omuwala akkiriza nga famire ekkiriza ne bagaba omwana waffe agende awummule omusajja n'alyoka atuuka eyo n'akufuukira ekizibu n'afuukafuuka yenna nga si y'oli ogambye n'amusanga nga amaze n'okusoma ayinza okusanga mu ofiisi n'akuwa amatulayo naye kati omwana omuwala oyo ddaladdaladdala abaomanyi ona abawala balina akajanja balowooza nti buli muntu asakisidi nga yinakuwa mufumbo ekyo kwakiddewa nti buli muntu bufumbo wabeera omufumbo esakisesi mu nsi munobali eyo bakuba emiggo bali eyo batulugunya bali eyo bafe ntinza ku kitiibwa kya bufumbo banaabalala batemako mikono kankubuulirayo ekintu kimu omuntu yenna naddala abaana abo abawala abato buli omu yeegomba nnyo obufumbo lwaki okugamba nti buli omu banage Helen ebyaddala tukyogereko nga ffe abakazi oba abakyala teri mu nsi muno mukyala akula ne bakukuza ne bakuteekateeka nga Maria bw'agambye nojja n'osoma ebitabo byo paka masters kiki ekirala ky'oyagala okudda kukola nawe ofumbirweko nawe ozaale waakiri bigaane ate gwe bw'ogamba nti abawala ani yakyo bagamba nti obufumbo lyessanyu bwakiri bigaane bwekityo bwe kyateekateekebwa nti omukyala yenna bw'amala ayina okuveeka neyegatta ne munne ne batandika obulamu ng'era bw'ozaala aba Florence ojja kubawa mukubawagira nti omukazi ofiisi yekiyomu not really omukazi essanyu lye kufumbirwa yes sibawakanya yes kiyumba ne Florence omwana nga omuweeredde mutuufu n'asoma n'afuuka omuntu mu ggwanga kale n'agenda n'afumbirwa kituufu ffenna tukyagala nga bakyala ne batandika omugalabanjizaayo omulekayo n'abeere bamugalabanji sikisanyukira era sikiwagira obwo obunafu bw'abasajja sigambye nti agende bamugalabanji naye tetumanya singa ebyo mukama byonna yabitubikkulira n'akutangazaako wajja olaga obaolyawo tetwandigenzeyo kwati obwo obunafu bw'abasajja ati kati kino kyekugamba omwana omuwala abeereyo nga bamutulugunya n'asirika nga nenyina sasa namugamba nti omusajja anchunya olw'ensonga ye amanyi ndi mu bufumbo balina banda babatya nga nfuddeyo naye ng'anyigirizibwa kati labayo bazadde baffe wabakuweerera olumala okusoma akubanja omwami era bw'ofuna omwami oyo n'akulaganga n'ekitanda bw'akyokezza butereevu kubanga bw'omala okusoma ne bw'oba ofunye omulimu yesi basanyuka naye tebasanyuka nga bw'ofunye mwami oyo kati nze kyendowooza mu kyo abazadde kye baba baagala gendayo olabe gendayo bigaane buganye dani okulemererwa mukimanyi nti abantu tulabye families nga balina abaana baabwe abawala balungi nnyo naye nga bali ku lujja ng'abawala tebafumbiddwa naye ng'abawala basomye omanye obulumi obuli mu nju eyo n'okubaogerera ku kyalo kati wabuliwo omuzadde agamba waakiri ave ku lujja agende kubanga it is the order of the day nti at least bw'omala okusoma oyina okweyongerayo ku stage eri ku feeza eri okiraba nze nno nina n'omuwala gwe mmanyi obufumbo famire yaabwe obufumbo bwagaana ndowooza bakiri mu nju obufumbo bwagaana kati omuwala oyo gye yalaga ye yeebeezaayo omwami yamugaana azini yamukoowa kati bambi kati yalinga omwami eka azaala abaana be yabeerabiririra omwami yamuvaako lwaki ayagala kiri ekiri mu nyumba
kiveewo kugaga nti abo bonna baagana bali waka Maria nsonyiwa okusala ekiremi era nange nina omukyala gwe mmanyi ali mu bufumbo naye yeyebezaayo ati mama we yamubanja nnyo nti ne bannange omukata aleta kasukaali omukata andabako bambi omukyalo manyi kye yakola nabigula nnyo Neye pika katale oba supermarket naagulwa akatuuke bwali buwerawera ko natwali ya mama anti mukaka kuwereza ninga yali amuwereza Dinda ko kati abazadde abamukale abazadde abayagalanga abana bagende bafumbirire watona abazadde bena kuzobagala bintu azadde abana babo bwala batano abalenzi basanaga mba buli mwana namba amwe bintu sukari enaku zino bazala moto kati ali sukari jali miyaka jafu kati chembalenda moto ka chembalenda nzigaza ko bagamba owerido mwana omutadde mu sente Definitely, omuwele de abede chari akole afuko wechitiko. Kati omusajja nosigani ofumo tu kwa gara bwana mwasana muteke eyo. Kati olwa were rerere achi. Changama tu mwamusajja aba firiza abana baba namwe. Baba tu somole mule kagenda akole kuwa yasoma. Neyo jo musanze singa yali waka. Nga yeko esatu tuwani mulake. Muleke. Bambi bali imba. Nofuno mwana wa munno. Mwe wandi badda muongera kwa kumujia wa omusanze omuteke kudale dala. Atenda omujia kudali omusanze kono omukakanya bukakanya. Kati boba funa mwote. Bwaba mwana wodala nga gomu zara. Ngo mwana wogo. Go wazala gwe bakola byokolo omukyalo oyo gwe wulira otya nene nyo mwana omuwali oyo mulimu abaana bawala abasoma kugamba si mu bubi naye ze nandozeza nti omuntu levo gyali ko yerebo kuyandi badafuna omubezi Florence oli lawyer chichi ekikufumbiza omusajja omulimi muna akwatagalira wano bananga Nenda kwa Florence oje tukakisera omugambe ti ngenda kola kino office yote requiring ngata bitegeera Tamaina bwe bitambula okitegeera oba kalenga wafumbira omusajja doctor oba omusajja yafumbira omukyala doctor omusajja teyasoma sigama naye nti abataasoma temufumbira basoma naye lwaki kyogera bwenti buli mwe bintu ebimu ebitaganda kukwatagana naye omanyi dangers eziri mu bantu abo nga bakwataganye nga bonna basoma kibi nnyo omanyi olugezigezi olubaawo tebasobola nakuba okimanyi nti ono omukyala ali ayiza atena okulema okufumbirwa mu kubanga she would assume nti yamutegeera Haiza na mugamba kwa linga tamanyi profession ya mfeche kwa linga Jukila kati kuyama kafana nye doktor ne doktor bewa yeah, sisa yeah, yeah. Gwachi wakile Akajandia kabele No, Flora chishino, chisho shangamba Omusajja, okuteka umwana wande ya suma waka You'd rather kufumbira omusajja angata kusinga kwa kulevu Kwaka baba sajja watelo tuzabana baba andi waka Beba sajja bata asoma Abata manyi wafi ya kusoma Tulabye na basoma nunga baba tuzao Atuwa kusoma Sige magezo mtu galina Biaule bintu ya bibili Tulabye abantu nga basoma Ere tutela baba tupata nyo gambati Alinga atasoma Mwana tu atena usanga gwoza nte yasoma Ngati ya tegero kamara Obufumba buno tebuku watangana kusoma Kati gochimanyu bulungi tiyo msaje yasoma Nambe singa Bagala nyaba chala batasoma Beba fugika. Nse that is okay. Okusingwa mukaze yasoma okufuna omusajja atasoma. Chima kwala chibere the other way around. Muna yenno ku. Omusajja dominate it is okay omusajja asoma afune nganze sasoma that is okay. Muna yenno. Okusingwa mukaze ga yali eri nafuna omusajja atasoma. No. Muna nge bine bintu bya chance. Chance nga mugirese. Kakati gwe bobanga wajja ne bitabo byo. We? Nga gojja kulembeza bitabo. Juke Leko liyo mune, tulabi wa doctors. Mungo, usawo mwe mkuma kumuliangalia kwenye. Yingina makakati ofuse housewife. Oino kuwela submissive. Oino kuulizo muamimu. Oino kuhu. Gochimanyi nite che chintu. Achitana kule mbeza, ntule kubana nasoma. Ochimanyi che chintu, gochino kubana. Yaba mute bakiriza. Ebitibu abisigala wali kumuliango kugeti. Wanono yingiranga mother, no yingiranga daddy. Exactly. Nemo jago oleto kusoma ku. Omuami otandiko mujukiza anti munange nasoma. Munange Florence abakozi fe mukama ina uyatuteka ku basajja nga kyensiba ngamba nti omukazi teyandi sinziza musajja sente omusajja omukazi buli lwali sinza musajja sente yagalagana kasukkulumamu era ye mukazi yasoma tetumuza tumanyira abakozi bamanyira nga ina kikyasinza ku musajja yenna abasoma amatenga banenge abasoma baloya munasonyiwa abakyala Achara ba lawyer toyinza kutula naye kumala dakika satu kanada gamba ama lawyer akujukiza bamba samadu okitegera so Maria agenza na gamba nti eba chance yes eba chance nesinga baba bakubuziza nti okufumbira omusajja yasoma na okufumbira omusajja ataso
oba gosinga ko gomukazi okusoma nzengera omusajja ansinga ko okusoma oshitegeera kubanga nze ngo omukazi ze twamanyi nze mbanyi weakness ya fenga abakazi omukazi ebina mama chibi agaba nti omukazi akula buguzi katutoka ice mu fridge fridge ne fridge ate bwa abantu bayagala gele ne fridge nga yakagula yagula kantu ka ice cube naye bambi ekyo ekintu era nze nkigamba nnyo abakyala nembaga abana ye twekkakkanye omukyala abane miliyoni mu nsawo panange naabogola era nze mwami wange wakama nnyo okugamba ti ha pozi omukyala ye yaguza enva n'oguza enva olunaku lumu oyagala n'abaziryako bakitegeere nti mami ye yaguza naye ngo naabaliisiza enva okuva ebbanga lyona namusajja atunga ta kati ngamba nnyo abakyala bane tuyige okwekkakkanya banga abantu abalangira enva ewaka waliwo lukayitamu olinaga abanyongere kuva nga kasupu okweyongezanga kuko kati abakyala tekyegeeza omwami wo bwagula enveeka esowaani ebooga yayino zigula kati nze zenguze azirye mpola ya azirye nga ataziguze ekyo kyeŋŋamba nti omukazi abeerenga just ayambako obuyambi kati ono atugambe nti olumu agula enva naye njaba nnyo omukyala agula enva ng'omusajja wazikuza edda ezo ziri wali okitegeera agula enva bbiri anambe mwogere ebiri tulesika akugulire omusajja asigaza ekitibwa kakati ono maria aguza enva ebyenda kati bambi ajeyo n'akanyeba enkoko aleeta enkoko olw'ensonga ojja kuwuuta supu oyo bali agamba owaaye ngaanosongula baziguze ngaanikogenda okutagaza bwoti nze nfumbe mabbiri olwokubanga era ono nabagamba dda nti omusajja gwe omusajja andaba omukazi omukkiriza kulyako buyinja newa omusubizengege ne zibula jangu ne mukene weekazi omugambe leero njagala mukene gwe mba mufumba nedda kati kiriobusajja bwo kiriwe ekiti kati tumanyi omusajja obutamugyako kitiibwa kye naddala oba waka kubanga waka tubeera n'abantu ab'enjawulo n'abafamiry yange oyo n'abafamiry ne wemba naguze ekintu siraga nti nze nakiguze leka omwami ono mubugirize kati awo olwotuwabatufulumya ebizibu byaffe tukoma ku ekyo ate noyagala onyumizeeko maama na weebalire ddala amaze wiiki omulaba nno yengata yo gyali mudaba bwagiri nnyanga eyagiguze okitegeera oba otuuse nakwogera bibeera mu kati byebyabakyala bye tulina okuyiga bannange tubiyimirireko tuyige okube okubikkiriza abasajja baffe tuyige okubikkiriza byebye ebitiibwa bye tulina okubika mu nnyumba kyekitiibwa kyamaka webalire ddala nze nagamba dda abakyala wano manyi abakyala tulina akajanja omusajja agenda nakuwasa sente ayina naye okwagwa ayinamu esente ezo ku lwomukaga nogenda akam surprising nokola shopping negwayewooti omusajja tagenda kuddamukwata ku sente okuwaza shopping nanti osobola oli ewaka olesa amanda yasobola ogaguze ojja gagula paka obufumba lubiri gwawoomusajja buli lwomuleka nomulaga nti nze nsobola ate oyaba mubi oyaba mubi ate oyaba mubi bona bwe bali mukwano kankubulire kwata school fees abaana ozasula y'omwaka sigamba nti kale talina naye just nti kamuyambeko wameza sefiiza bwoyegonze kwempita bampaane ate azikulenze njagala mutuwanangako bambi n'ebweru eyo nti omukyala wange nno munange oyo lumu shopping agigula yonayona nejjula fiizi z'abaana omusajja tasobola kukyogera ekyo batuwana buzibu omusajja tasobola ulira kyakuwanamu agamba baba banyumye eyo mu mboozi zaabwe kokumwenge banne nga banyumya habanaye no nasikufiza abaana habanaye emmere sabuguza emmere kati bagenda kukwesa ye nga gamba okyalo zona bya mmere nze owange mukama yamumpangatira bate byo nkyabirowoozaako nsanga yabikozeekozeeko bwe batuyebaka olwo abakuwanya naye oyo abatategeera nnooyo abatategeera kuba kati oyinza okyogerera mubasajja abategeera era baba bakuwewudde oyinza otogaa nti nze mukyalo wange buli nabeera naye abikolabwekiri era oba wafumbirwa naye bannanga abasajja mulimba bino ebintu tubikola kati nze ekyo nsobola okikola okukuddiza kubanga bannaye abasajja batulabirira ebbanga lyonna okuva lwe yakuleeta tumaze emyaka 17 bambi yayimirirawo olwolumu nogakankikolekomunanga eriyo batawerera bwotandika okulaba batawerera owange nogamba kamusiimeko olwekyo katate bwomusiima gyamerera omusajja musiime ng'omutwala ku lanchi okitegera musiime kankusese natwalako omwami wange birthday ndeeta olutijjo ngamba naye nedda birthday nzikoze nnyo biki kati kamutwale tulye lanchi kunikani
Mama nyabu, tuwa malu kulia na asa sula. Chechu. Mbuyo msajja nyo. Katika atu mbuyo katono, tuko maone yabiyo chako vato. As fe actus wako. Muzadde munnange, unonya somero ddungi, ngalisomesa bulungi ate nga ne fees zisoboka. Kati nno kankwanjulire Njovu Junior School, enasana wamala. Somero gazi ddala, ekiyamba omwana wo okutumbula ekitone kye wamu n'okubayigiriza ebyobulimi. Sana wamala, somero gazi ddala, ekiyamba omwana wo okutumbula ekitone kye wamu n'okubayigiriza ebyobulimi. Njovu Junior School.